Abantu abakkiririza mu ddiini, abakkiririza mu kwawula yawulamu, ti be baleese obuzibu bwa insecurity eno eri mu ggwanga. Gwe bw'ofa nnyo ku bantu b'emayuge, abantu baffe ab'emayuge, abantu baffe ab'ejjinja, abantu baffe ab'emagamaga, olinga agamba nti oba oli awo yabadde mutuufu mu kunnyonnyola ensonga eyo. Wano mu Buganda, maama wange ye Molena Ntumbwe, eddira Kobe. Wano mu Buganda wabaddewo obuzibu over time. Mutiisibwatiisibwa nnyo okwogera ku ggwanga lyammwe. Tituli Baganda? Ng'abachwezi batandise okwogera nti Bachwezi. Abachwezi baliwo, era ekyo kyanseseza, kubanga nze mpulira Abachwezi. Omanyi, era eyo emboozi nabadde nyumyamu ne baganda bange, era netugamba nti omanyi kati emboozi bwe twanywangamu era akenge nga twejjukanya eby'omu buto, nti Abachwezi babaddewo emiliyoni 4 Emabega. Nga bavaawa? Abachwezi baali wano ekiseera kitono nnyo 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 nnyo, era baali ba semi demigod, era bawangulwa. Bwe baali babalowooza. Nga bakkiririza mu Bihogo. Bihogo yali nte, era Bihogo yafa mangu, kubanga wano ate bw'otunuulira history oyo gwe yagenzeemu, waliwo kintu ojjukira Nambi eyava mu ggulu etonda emukono, era ye teyassa mukono. Ssekabaka Kintu, si bwe bagamba? Nambi yajja ku nsi n'abantu bameka? Kayikuuzi. Nani, Walumbe Etanda, Esingo. Era njagala kulaba ku Joyce, baagala mugambe n'abakoba lwaki tamuloopa wa Walumbe Etanda ewazaake Esingo. Walumbe Etanda ye yasigala, Kayikuzi n'akola ki? Olwo Bachwezi. Kati Abachwezi nga bali tebaliiwo, kubanga bo baali ba semi demigod. Kyobola ngambye Walumbe Tanda yanona Bihogo, Bihogo yafa. Bachwezi baali tebamanyibwa, tewaliwo nalinnya. Kyova olaba onaagamba nti ye first muki Muchwezi, naye history mukyamu, era balina okulekera omugamba abantu ne miliyoni 4. Wasoma ku Zinjanthropus, obijjukira? Ozijjukira? That ape gye yazuulibwa eri 2.5 million years, kubanga nze ndi mu lunyanya, ndi wa Nalubaale. Tojjukira Zinjanthropus yasangibwa on the shores of Olduvai Gorge? So kati emyaka gino. Kakati omuntu bw'aba asobola okuvaayo n'adistortinga history n'agamba nti bakabaka, kabaka wa Buganda, nti abayita ba little gods. Eh, eh? Nabona bonna ba traditional chiefs. Ate nga ye ali mu kukola the dynasty, kubanga gwe bwoba ogambye teriye. Ye alina gyali mukola yabaguta, kubanga gwe bw'otunulamu ye